po kigudde waani abatuuze b'e Matuga mu Wakiso ku kyalo lwa Dabbi batabukidde abasawo abazze okugyako sampo omuntu abadde ateeberezebwa okuba n'obulwadde bwa COVID-19 era babalemesezza okuvaawo nga tebamututte. Abatuuze bano bavudde mu mbeera oluvannyuma lw'okuteebereza omuntu eyazze mu kitundu kyabwe nga tebamumanyi wabula okumulaba ng'alina obubonero bwa COVID-19. Bo beesabise bamusitule bamuteekeko kuno abatwalibwa agende tabekyawunyisa babayo bantu bameka bagenda okusinga tabekyawunyisa bamutwale waki bamutulekera bamutwale baba bwe batuvuddeko tuleetera enjala abo okusiibanga enjala abo. Bano bategeeza nga bwe bayisa abasawo b'e Buwambo ku makya ssaawa 2 ez'okumakya naye ekibajja enviiri ku mutwe kwe kulaba nga bano bazze ssaawa 7 era bwe batyo bamuggyeko sampo wabula bagenza okulaba nga abasawo balinnya mmotoka bagende ekibatabudde ne bawanyisiganya ebisongovu n'abasawo bano. Okuva ku makya bonna twabakubira endaka abeseruliba kabe mmeki kabe osi bonna baganye okutuuka wano kati ambulensi ezze bajjeko sabate baagala bakole ki kati omuntu balinde ambulensi etwala omulwadde olya Tanzania amaze kuno mu Uganda ennaku 6 abasawo babadde bagamba nti bamaze okumuggyako sampo era nga results za kudda olunaku olw'enkya abatuuze kye baganyera bwe batyo bagambye nti abasawo bwe bamulekawo bagenda kumwokya kubanga wano tebaleseewo kibumbe kubanga ajja kutambula Matuga yonna abasiiga obulwadde. Kati bw'atambula Matuga yonna batatusiize wano bagenda muleka kibumbe kino kibumbe kye bamuleseemu simusire bamukwasa poliisi no ne osi twamukubidde ku makya tannatuuka oba kumwokya bagamba kumwokya tumwokye tulabe batuleetedde abo embeera embi. Abatuuze bagamba nti olunaku lw'eggulo babadde bamanyi omukulembeze w'eggwanga agenda kubata wabula kyababuuseeko kulaba nga bongedde naku 14. Bajja twabadde tumanyi batuta tebatutadde tulyonna tusiiba njala omusajja yali anyirira laba weefaanana mukubira ambulance mumulekaawo be batuleetedde ddala abo embeera okusiibanga enjala. Ekisinza okubatiisa nti omuntu n'ayogera Luswayiri ng'agamba nti yajjidde ku bodaboda era nga munaamazemu ennaku 6 kyokka nga Tanzania gye yavudde yewasinga obulwadde obungi. Gweyongedde bava Tanzania abo yalinye boda ebimotoka olw'okuba ewaabwe Magufuli teyateeka tubonaabona bannange tubonaabona embeera mbi tukola mmere ya leero nammwe mukimanyi ewaabwani Magufuli. Amyuka ssentebe wa lwa Dabbi Bamenyi Rasto aliko byannyonnyodde ku mbeera ebaddewo. Yavudde Tanzania okujja wano yajjidde ku bodaboda ekiro naye tetumanyi gye yavudde kati wulire eggwanga lyaffe yavudde ku bodaboda yazze naye abasawo bazze okuva e Buwambo bamugyeko sampo bamugyeko musaayi buli kimu amalusu ebinava mu musaayi era abatuuze bakambwe baagala bagende naye. Wetuviiriddewo ng'abasawo basobeddwa era nga bali mu kuba essimu ez'okumukuma okusobola okutaasibwa. Ajje Samuel yakusakidde eggulu erina okulwa ABS Television. Abatuuze bakambwe baagala bagende naye yembeera eriwo mu kitundu kino. Vice Chairman lwa Dabbi